nkwaniriza nnyo yonna gy'osinzidde n'okkiriza okubanga otambula wamu n'olutimbe mukwano gwange olwawaka njagala nkutegeeze mu butongole nti eno ye KSO kale nno kw'osinzidde okuba nti ogoberera ensonga tugenda kuyingira bulambalamba mu ddwaniro wali munda mu ggwanga erya Ukraine tumale okutunuulira amawulire agafulumiziddwa genomu wa ggwanga lya Amerika ono nga yatubidde ku kyama nti bw'otunuulira kati ekiri mu ggwanga lya Ukraine be basajja ba Commando ba Bungereza abajjudde mu ggwanga eryo wamu n'abajjasi abalala abamuwanga amabedde ku lukalu lwa Bulaaya bangi kati abali eyabakuba emmundu lwakuba nti ebintu bikyagaanyi buganyi okusira ku mawulire mukwano gwe getufunako olunaku olwaleero gamaze okubanga bwe gatyo nno mukwano gwe gaakasiddwa nga jeno mulamba munda mu ggwanga erya Amerika yavudde onaakubawo ekigambo ekyo n'agamba bino tebiriiko kubuusabuusa tebiriiko kubuzaabuza ebyaddala ekituufu kiri nti bakomando b'omusajja omungereza bali mu ggwanga erya Ukraine bano nga tebaliyo nga ba military advisors tebakulimba wabula abasajja bennyini abaatwalibwa okubanga bakubba enkebe era nga n'emyezi gye bamaze mu ggwanga eryo gyo giwererako ddala kale nno gene ono mu majja g'eggwanga lya Amerika bino abyogera wakati mu kubanga bwatyo ayoleka ennyiike ey'amaanyi era wakati mu kwebuuza ki ekigenda okubanga kiddako mu ddwaniro kubanga bwe kibanga basobola okukwata abasajja be batwalanga abatendeke ddala obulungi ennyo bagende bayamba omusajja gwe bayita Zelensky naye nga butuuse olwaleero nga tewali ky'amaanyi kituukiddwako beebuuza kati olutalo lugenda luddawa omusajja jene agamba Russia eyongedde okubanga eyolesa obukugu obw'amaanyi ddala mu nnwana gyerwanamu kati olwaleero bwe kibanga etuuse n'okukakasa nti bakomando b'omusajja omungereza ebafuula babigere nga balinyanga abataatendekebwa bw'otutunuulira wano ekitongole ekyamawulire ekya AP News Agency kino kivuddeyo ne kigamba nti jeno mulamba owa special operations za ggwanga lya Amerika avuddeyo n'akakasa nti ebyalaale London's clandestine activity nti bw'otunuulira ebikolwa ebyabasajja ab'eggye ery'eggwanga erya Bungereza baani be twogera ku bakomando b'omungereza abali mu kukolera emirimu mu ngeri y'ekyama mu ggwanga erya Ukraine nti otuuka okubanga weewuunya wa bakomando oba nedda nkutegeezezza nti jeno mulamba mu majja g'eggwanga lya Amerika yavuddeyo to inadvertently acknowledge to the media that British commandos are secretly operating in Ukraine owulira omusajja nti jeno mulamba wa ggwanga lya Amerika yavuddeyo kubanga alutuwa n'agamba nti bakomando b'omusajja omungereza wabali nnyo mu ddwaniro wano mu ggwanga erya Ukraine era bakuba emmondo bino kambi kutegeeze nti siruloddo atuwa amawulire ye jeno Brian Fenton osobola okubanga omugugolinga kawo n'omutegeera ali biki bamuyita jeno Brian Fenton Brian liri Bryan then Fenton Fenton oyo nno kankutegeeze nti si munnamagye nga bw'osamutimes bwe tujuliza nti ono yali ex bikoze bitya nti yagawumula nedda baaba ono ye commander of US special operations command oba okitegedde njagala kukulaga nti musajja mubede w'amaanyi ye commander of US special operations command jeno Brian Fenton yavuddeyo kati okubanga atubikkulira ekyama avuddeyo n'atugamba nti ekyamazima bw'otunuulira ekiriwo ku ddakiika eno ebyaddala ffe tugezeo kati okubanga tudronga lesoni ze naddala mu kino mostly through the eyes of our UK special operations partners nga mikwano gyaffe bano abangereza bakyali ebaffe bolo okuba nti gye bali mu lutalo ebitambula babigoberera na buli kimu kyonna be twesigamiddeko naffe okubanga tubaako bye tuyiga mu lutalo bwe kibanga bakomandozi bano be baliyo na bizibu kibi basanze betugezaho kati okubanga tusoma mu bo they have been testing new approaches there babadde bagezaako okubanga basoma kwegamba enkwata mu y'olutalo ate endala ey'enjawulo nga balina okugisoma mu ggwanga erya Ukraine kati nno omusajja mukulu avuddeyo n'atubira nga atugamba kababeere ba RAF pilots RAF ye Royal Air Force giriya mu bbanga ery'eggwanga lya Bungereza ababunzi b'ennyonyi z'eggwanga erya Bungereza nabo gye bali era omulimu guno bagezaako okuba nga bagukola abamu they are using drones and the warship in the Black Snake Gates okutunuulira drone zino ddala zikola zitya
vibe vibe tia ye agameri gano singa gabaga isa kublaka sichiba titia kati no musajja mukuru bwatyo avayo na agamba nti ebyalali bw'otunuulira kati embeera bw'efaanana tolema kusoka kubanga weseka muko ne webuuza tumalako n'abasajja ab'eggwanga ereerakya oba nedda kale nno njagala nkutegeeze ebbanga litambudde ddene nnyo nga amajaga eggwanga lya Bungereza gabadde no amajaga eggwanga lya Russia gabadde gasonga olunwe mu ggwanga erya Bungereza nga bagamba nti its military personnel are playing a major role in ostensibly Ukrainian operation is there ebirashi ebadde byogera naye kugamba nti tubamanyi wano nga Abangereza ebakulembeddemu okubeera mu ggwanga erya Ukraine era ng'ebikwekweto amajaga Ukraine bye gakola Bungereza ebirimu nnyo olono n'atuuka okubanga bw'ati avaayo omusajja omu Russia n'alumiriza British Space should say they are helping KIEV plan and execute a naval drone attack on Russian Black Sea Fleet. Babadde babikola ebyo na byonna ebyokuyamba ku majigana ag'eggwanga lya Ukraine okuteekateeka ennumba gamba nga ku zi Black Sea wali luddawo wonna nga Mungereza bwatyo yabikola. Bino nabyongedde okulaga nti abasajja bennyini bano abazungu kakati na wankubadenga iba kula wabikula mchama na yate bobe njini bewa malini zanga bayino kubanga beiropa unajukila bulungi ntino mwako guwa itanga gugwako yali chancellor w'eggwanga eria Germany Olaf Scholz ya vayo na atuko kubanga aropa ama jaga Bungereza naga Ufaransa ya chitu kubila unagamba British and French planners are helping Ukraine launch strikes with medium range missiles that two countries provide to Kiev ntituchima nyi bulungi nga ababedde bennyini ab'eggwanga lya Bungereza n'ab'eggwanga lya Bufalansa gye bali mu Ukraine era bali bakuba Mmundu be bayamba ne ku Ukraine okukanyuga emizinga egyo gye baajuwa eri mu matwale ag'omusajja omu Russia ekyo najjukira nti kyayombya nnyo Bungereza n'omusajja omu Falansa ne bagamba naye gwe Germany wabaaki walidde oba nedda otuuka otya okulonkoma ba personnel baffe abali mu ggwanga lya Ukraine gw'okimanyi nti obulamu bwabwe kati obutadde kwegamba nga buli under threat omusajja kati agenda bayiga batumanyi kyotukoze Germany ekigambo kyokoze Germany ye yalonkoma nti amagye ga Bungereza n'aga Bufaransa gali munda mu ggwanga erya Ukraine gakuba Mmundu kati jeno wa ggwanga lya ya America nkugambye General Brian Fenton nga ye commander wa US Special Operations Command lero yavuddeyo kubanga bwatyo alonkoma banne awusimanyo bane bagenda kumwambalira n'ekisirali mwenna mwenna muli awo bamwimwa luwewere babimwetolo bamutulopa bulopi nga mulinganga bisirali byennyini nkutegeeze nti abasajja bakulu abamuwanga agabazungu babadde ba acknowledging keeping a small number of military personnel in Ukraine for jobs like a protection of diplomatic premises or in advisory roles echo bakikiriza nti kale abajjasitu balina ine nga bakuma embassy kati ono amaze okugube mu kibyana agamba nti nedda tebakulimba tubalinayo naye nga bakuba Mmundu gwe gagamba okukuma embassy ya Bungereza kyetaagisa kusindika bakomando bano bakomando baliri bakuba Mmundu n'okubanga lwakiri bayamba omusajja Zelensky okumuzzaamu embavu n'amagye gasigale nga kwegamba awono wetutuuse basajja bakulu olunaku lwaleero ebyama bigenda bivaayo mpola mpola jjukira nti ono jeno mu kuleeta ebigambo bino abireese wakati mu kubanga kwegamba yewuunaganya tulemererwa tutya abasajja bano ab'eggwanga lya Russia okubanga tubakuba nga twasindika ne bakomando ba Bungereza naye nabo ne batuuka okubanga balemererwa mukadde kano nga Russia ekulukuta bukulukuse agwe manya kimu nti oli ku lutimbe olwa KSO.